Omukoddomi nga ajja gy'oli ng'atwala omu ku baana abawala b'olina mu luggya luno. Gwe ku side yo, because other parents are not like you, kyekyenjawulo ekiriwo. Kati gwe byoyinza obba obyogerera mu perception y'okubanga olina emisambwa, olina lubaale, olina emizimu, olina ebintu N'abantu bingi. abalala balina. Okay, siganye, naye kaakati ate gwe, ate kati ate oliko ensonga za Kabaka Mukasa. Kugamba gwe obukwakulizo obwo bungi etta. Terms and conditions ezikutambulirako nyingi. Kati kiri obadde Omuko okitugamba. tagenda kungulira ntamu. Okay, entamu tebagenda zigula. Entebe ogenda kuzigobesa abaana b'obulenzi nga bazireese? Wakibandeetera entebe? They just want to appreciate you. Byebimu ku birabo bye bakuwadde. Nze ntesa bwe nti. Kakati Naalongo, omuko waaba akuwa entebe n'ozigaana, ate ng'osobola okukkiriza olugoye lwakuwadde ng'ogenda lwambala, kiki ekiri awo ekyenjawulo ekiri ku, because olugoye ngenda luteeka ku mubiri, naye ate zino entebe kyasingenda nezituulamu, lwaki olugoye Entebe sigenda olukkiriza? zigaana, entebe sigenda zigaana. Nze kyentunuulidde byebintu naddala ebikola mu kisenge, byebintu ebituddemu ebivumo kati ng'emboga. Emboga amuvumya ekyolo nti oli kiboga. Bavuma ffe bakadde b'abaana oba bavuma kyana ekigenze? Babagase muwala womboga, kwegamba babagase mwenaawo. Sikulimba, eri ebintu ebitagenda ku buko, let alone okujjuza obusero na biki. Oba lwakuba nti gwe ebibyo biriko nnyo obukwakulizo, nti Kabaka Mukasa ayinza okambuwalamuko n'agamba, ye biki bye balese wa mukyala wange bino bye tutategedde? Sisuubira nti bwekityo bwe kiri. It is also applicable ku bazadde abalala abakyala. Kiringa ngaogenda ku buko n'otwala amajaani, kivumo. Sukaali ate abaako baleeta nono garden tea abeerako amajaani agakabi ne coffee ne bamuteekako. Mukwano, kivumo. Ekyamajaani. Okay, sukaali tumutambuze yekka nga taliiko birungo birala. Ate omwana omuto, olaba ebintu byebasinga kuleeta awe, baba bakuddizaawo ku bintu biwa bye wakozesa Ng'okuza ku omwana. mwana. Kyova olaba kasukaali aka Kyewaabala tetumuteekako majaani. Akatungulu. Akatungulu Nnyaanya. kakola ddi ku mwana? Kubanga tutunula nnyo giri emyaka emito egyo. Ng'akaana kakyali kawala. Nga tulina kasusu katya, where they bring paraffin ne baleeta Kakati ebibiriiti, Naalongo, sukaali. Sukaali. Kati Naalongo, nabo baba bakyakuleetera kasusu katya? Sindi mukazi mufumbo. Wulira, ŋŋamba omwana nga bamuleeta, like omwana bali Bamutwala. Bamutwala. Yeah, of course, kasuze katya. Lwaki Twamusukaali bamuleeta ng'ate omwana oli ku mulembe gw'amasannyalaze? Tegasasulwa yaka. Eh, baleete yaka mu bbaasa oba ku mobile money. No problem. Ebibiriiti, No problem, lwakuba nti amafuta galiko nnyo emizizo nti tuba tukyageetaaga because tutunuulira bufumbo bwa mulonde. Anti twagambye obufumbo bw'obuzaale butambulira ku bantu n'emizimu. Kati omuzimu ogumanyi paraffin Sigenda togenda gunyumiza gunyumiza yaka. So tumuleeta for the sake oli eyagenda nga ye yaleka ategedde mafuta. Yes. Kitegeeza si byakuggwawo. Continuity bwetyo bweri. Tuli tukadde ku mulembe gwa yaka ng'emizimu egiriwo gitegeera yaka. Kugambye, kati tuba tumuleeta tutya? Tugula ddala kagundi konna oba tusaba mita namba ne tusasula yaka wa mwaka? Tusasula busasuzi yaka wa mwaka. Ba ensonga, ndowooza ensonga z'obufumbo abalonde bazitegedde bulungi. Bazitegedde nti bwe tuwasa mu buzaale tufuna omukisa gw'abakadde n'emizimu. Bwe tuwasa mu mpewo kweyangirako emikisa egy'emisambwa, egya lubaale n'egyamayembe n'egyabalongo. Kaakati Kakati Naalongo, obukuumi bweyongera. Olaba otya nga twogedde Amakubo ku gegguka. nsonga ku nsonga y'emitendera egy'abakyala abawasiddwa? Wabadde okiyingiddemuko, bano abakyala banafumbirwa mayembe. Omwami wange atudde mu buvunaanyizibwa bwa mayembe, amayembe ge gampasa. Omwami wange atudde mu buvunaanyizibwa bwa lubaale eyampasa. Omwami wange ali ku mutendera gwa misambwa eyampasa. Then era tujja bba tukiraba ku side y'abakyala. Omukyala atudde ku mitendera gy'emisambwa, emitendera gya lubaale, ne ku mutendera gw'abalongo. Era kyova olaba nti tosobola kulemesa musajja kuwasa bakazi bangi. Why? Kubanga ajja kuwasa ng'akuwasizza ku lw'amayembe. Yesange ng'enkya lubaale amubanja okuwasa Era nga omukazi ye y'omu nga kuwa lubaale. Nga lwaki mu Ate famire tebafunayo omulala? Ono yow'ensonga. Ate mu famire tubeeramu Okimanyi nti n'owensonga omu naalongo. Tabeera omu. Kati gwe Naye buli omu kowase alina ku ensonga. lw'amayembe, leka mukulu we awase ku lwa lubaale, mutowo awase ku lw'abalongo ababanja. Anti ate Then omwana wa kitaawe oli omulala ajja kuwasa ku lw'emisambo. Anti ate era ojja kwesanga nga gwe omuntu omu, ate era oliko omusambo, oliko olubaale, oliko n'amayembe. Kakasi naalongo.